Kuva masaze 18 agakola Buganda, BBS oddeyo okuvuganya ku bwannalulungi w'ebyobulambuzi mu Buganda, nga bakumala ssabbiiti bbiri nga babangulwa ku buwangwa n'ennono, olulimi Oluganda, obukulu bw'okuzzaawo obutonde n'ebirala, n'oluvannyuma basunsulemu okutuusa lwe banaalondako nnalulungi w'ebyobulambuzi mu Buganda owa 2023. Ssenkulu w'ekitongole ky'ebyobulambuzi mu Buganda, Buganda Heritage and Tourism Board, omukungu Albert Kasozi, bw'abadde atongoza okusunsula mu nnalulungi w'ebyobulambuzi mu Buganda. Ategeezezza nti empaka zino zitunuulidde okwongera okunnyikiza obuwangwa n'ennono mu bavubuka, okukuuma ebyobulambuzi bya Buganda n'okuyimanyisa abalala. Nti twagala kwesa Miss Tourism era tukozesa abaana b'obuwala okusobola okutumbula okukuuma obulungi bw'ensi, conservation. Era bwe tuba tukuumye ensi yaffe ng'eri intact, ne tourism oba esobola okutambula obulungi. Omukungu Kasozi agamba nti bakweyambisa enteekateeka eno okutumbula ebitone mu bavubuka ate n'okubatonderawo emirimu. Ye platform gye tusobola okukozesa okusitula ebitone by'abaana abawala, ye platform gye tusobola okukozesa okutumbula ebyobulambuzi mu Uganda, era ye platform gye tusobola okukozesa okucreatinga emirimu mu bavubuka n'okugyayo kye bayita innovation mu bavubuka. Nakato Prosi okuva mu kitongole ki Miss Tourism Uganda, abasunsula abawala bano banyonyodde nti ekimu ku biruubirirwa by'empaka zino kwe kwagazisa abavubuka eggwanga lyabwe. Tugenda maaso ne tujjayo abaana ab'obuwala ne tubaleeta ne tubalaga obulungi obuli mu ggwanga Uganda, ne basobola obutumbula, ne batulaga nti n'ebyobulambuzi si nti nno tulina kwesigama ku byabulimi byokka, wabula n'ebyobulambuzi bisobola otukola ki, otuleetera ku nsimbi ate era ne tweyagala mu ggwanga lyaffe. Bubannamikago b'enteekateeka eno okuli Safi Junior School Nswanjere, Victory School of Beauty, Lubiri Nabagereka Primary School, Darling n'abalala bagamba nti enteekateeka y'empaka zino ekwatagana bulungi n'emiramwa gy'ebitongole byabwe, nga y'ensonga lwaki basazeewo okujeenyigiramu. Essomero lyaffe liri ku musingi ogwa international ate n'ogwa Buganda. Era tusomesa abaana ebintu by'obuwangwa, era kyetuba twasazeewo okuwagira Miss Buganda tusobole okutuukiriza eby'ennono bya Buganda. Ensonga eyatuleeta kulaba ngeri gye tuyinza okuyambako Buganda okusitula omwana omuwala okubaako watuuka, okubaako watuuka mu mbeera ze, okutumbula kale embeera z'omwana omuwala. Kubanga omwana bw'aba asomedde mu Lubiri omanya Oluganda, tulutumbula bulungi emisomo egy'ebyemikono ate n'ebyobulambuzi ebiri mu Buganda tubiyigiriza abaana, era ojja kwesanga gye bujja naffe tugenda kutandika okuweereza abaana okwegatta ku nkola eno eya nnalulungi w'ebyobulambuzi. Empaka zino zibaawo buli mwaka era amasaza ga Ssaabasajja gonna 18 gazeetabamu. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, Ageesigika. Omusajja